Afirika yimbidde ebbanga neteba kumala nono legend era omubalanga Afirika tegwa bagundi yonna bavuddewo bano bagundi ba Eagles Afirika weeri era ogisanga ku gavana ng'ogiyingira mitwalo 10 naye ng'ate waliyo abatasobola kugendayo ng'ate batubenjera ayinza okubba platform mu nju yo kitegeeza nannyini nju yakuwa platform tetwazze kukola ssente munnaye batugamba nti ennyimba mugenda kwewola ze muyimba kuba ennyimba zalina nnyingi nnyo kuzamu kyoba olina okumanya music is talent atalina talent aba tali mu music kati ffe twagala mulabe talent ki omuyimbi waffe gy'alina omuyimbi ali mu mbeera ki saawa zino musanyufu nnyo agogola mimiro bagamba bali beebuuza naye ate isimbi olina okuzaala okitegera eyo trauma kiba gyalina teyakula na taata yakulira ku street okitegera talinakwezula kyoba olaba yewaka neki n'amaka twogera ku music should be live e Uganda tukoye baboga music sibye ennyimba z'enkadde saawa zino zikyatunda n'emyaka 2 kiba agenda beerawa okulowooza sokoleke Cindy aludde mu business eno bwe woba olowooza nti ewe talina nnyumba bwamusuza bwamuliisa shipa yaliisa Cindy tekibaletera okulowooza nti shipa takuba live ng'ate ebivuluyo byonna ebibadde nga ye mwennyini yabagambye amanyi kuzina era musuubire ki kuzina Cindy n'abagamba ŋŋenda bawa amavoko okitegeera ndi mwabirungo nze get a sauce from sauce siriwa muzannyo kuva ku mutwe paka mu socks shipa nkwetegekedde ebbanga nkwesuuze nga kyeke mu banka bu ng'amazzi mu ttaka Cindy kulukuta gwe Cindy mulaba edduka wabanga olowooza osobola olaga nti ozalawa lwaki otintimate olwo kimanyisiwanika sipo wasikanga kano galtotankulate kamsitawewirandisiti you did so well last night, come and do it again. Hey, fire, bombard fire, Kapia, Kasindi, the king of song. Hey, hey, Simani.